omu ku ba genero era nga be bamu ku baalwana mwaka gwa 1981 mpaka 1986 era nga be bajja ne mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ononno nga aludde mu Parliament newankubadde nga agw'ebigo ebiwererako ddala obulwadde bubadde nga bujja bumukuba ne bumukuba ku ndiri n'addamu n'atereera nga n'akatambi ke twakoma okumulabamu yali mu kifo ekimu nga akankanira mu ntebe. Abantu bangi nnyo olwaleero bwewabikira nti Jeno Moses Ali afudde tebajja kukyewuunya naye ate ku mulundi guno Bambi najjidde n'amawulire malala nnyo era nga gannaku naye wewankubadde gannaku nti Mukyalawe yafudde olwaleero mukyala amanyikiddwa nga Sara Ali n'omukulu ono naye tumuteeke eri Katonda kubanga obulamu bwe buli mu mbeera ya bunaakya tebuukye. Olunaku lwaleero wali ku Medipal ku ddwaliro mu Kampala amawulire gafulumye era nga gagamba nti Mukyalawe afudde Mukama Katonda amukowodde. Omukulu ono bye tujja okumujjukirako ebingi ennyo nti y'omu ku bajenero abakadde abali mu Parliament abatannaba kubeera nga bawummula emirimu newankubadde nga bagwanidde okubeera nga bawummula. Olwaleero abantu nga bano baali badde tebali mu Parliament kubanga ali mu liigi y'emu ne mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Kyannaku nnyo era obubaka omukyala Nabbanja abutaddeyo n'agamba nti n'ennaku nnyingi n'ennyiike n'obulumi abika mukyala wa genero oba Lieutenant Honorable Geno Retired Moses Ali era nga ye Deputy Prime Minister owokubiri ononno nti afudde enkya oba mutuntu lw'olunaku olwaleero. Bwe bito bibiri era nga bagamba nti Barrio egenda kubeerayo enkya nga 9 January mu bitundu bya Jumani ku lunaku olwokubiri mutuntu. Ebirala byonna bijja kubeera communicated nyagaddaga amawulire nga delivering enateega tuuke ku buli Munnayuganda oba oliawo waliwo mikwano gye waliwo ab'enganda waliwo n'abantu oba oliawo abali eyo nga bagamba nti oh naye bw'atyo ebyo bibadde. Therefore kiba kirungi nnyo amawulire ngaago bwe mweyongera okugategeera n'okugamanya naddala mu budde nga buno. Ye bw'atyo 2024 bwamuyingidde Mukama Katonda amukowodde yagabeera yajjawo tewali kyakkola. Weewaawo mwenna mukimanyi bulungi nnyo nti death natural factor ate ng'era buli kitonde kyonna ekyajja ku dduniya kuno mu miranga mwe tugiyingirira mu biwoobe mwe tuginnyukira na bwe kityo Mukama Katonda amuwe ekiwummulo eky'emirembe. Era ntera nnyo okwogera naddala nga waliwo omukungu afiiriddwa omuntu we nti mmwe abali mu bifo ebyo eby'ekitalo bangi nnyo ababibaddemu era nammwe mugenda tuuka akadde mu biveemu naye mukululo ki gwe muleka oluvannyuma lw'ebifo ebyo nga mbivuddemu? Abantu bagenda kuboogerako ki bwe munaagwa ku mbeera ng'eno egwiridde omukulu ono Moses Ali? Abantu bagenda boogerangako ki ebyo muyina okujjukira kubanga ebigambo ebyogerwa bibeerawo mu baana bammwe abaana bammwe babiwulira era ne biba affecting olumu mentally. Kakati neeyongerera mu mbeera emuggumya bannayuganda nti byonna nga bikolebwa waliwo natural factor ye ya death ate ng'era ne age kintu kikulu. Abantu abamu beefula nti bo tebagenda kuva ku dduniya kuno naye beerabidde nti emyaka gibala buli mwaka oguyitako beeyongera kutema ku myaka gye balina kuwangaala ku dduniya kuno. Ab'olukumi olunaana baaliwo naye mpaawo aliwo olwaleero. 1900 toyina muntu kati gondaga yaliwo mu 1900. Believe me we tunaatuukira actually no wa 1921 okumulaba olwaleero tekiba kyangu oba 1923 gye gy'emyaka 10 mirambirira kuba tuli mu 2023. Tekiba kyangu olwaleero okulaba omuntu eyaliwo mu 1923 olwaleero. N'ekyo kikulaga ki nti byonna bikole naye ng'ojjukira nti waliwo obudde buli
abana bonga bayina okuliwa empeera. Ebyembi nti omulembe guno abantu bayiga kitono era ne beerabira kitono. Nti n'obote yaliwo Idi Amin yaliwo nga ba kitalo, ne njagala ombuulira abaana baabwe oba leero ba kitalo mu ggwanga Uganda. Era obanoonya ne bakubula. Titokera olutwa n'abalala baali b'amaanyi. Naye olwaleero obanoonya ne batabalabako abalabako. Therefore, buli muntu yenna ng'olina ky'okola naddala nga kyaffecting obulamu bw'Abannayuganda, kikole ng'okimanyi nti waliwo obudde bwa kiyama. Obudde buli omu bwagenda okwogererako byakwogerako nga tolina ngeri gy'omwanukulamu. Obudde obugenda okubeerawo buli muntu ajjukira ebirungi bw'oba bye wakola oba bajjukira ebibi bw'oba bye wakola. Therefore, obudde obwo kirungi nnyo bukolerera oleme kwogerwako mu bubi, kubanga teri kintu kiswalanga mulambo. Omuntu ng'oli mu ddiiraawo ebigambo ebikwogerwako ku microphone bye bigenda ate okuditamininga oba oli awo abaana bo ky'oba obalekedde mu mitima. Abaana bangi nnyo babeera affected mentally olw'ebigambo ebyogerwa kufa kw'abakadde baabwe. Therefore, muleke omukululo ogugenda okubeerawo oluberera ogutagenda kuboogerwako ng'ababadde abantu ababi. Bobanga oli ekikumi naye ng'okirya ku bulamu bw'Abannayuganda, believe me, time bw'enaatuuka ng'ovuddewo ebigenda okwogerwako tebigenda kuwooma. Mwenna mujjukira ebyayogerwa ku sobi, byonna ebyayogerwa mubijjukira, kubanga kyekyo kye yakolera, kubanga ky'okolera ku dduniya kuno era ne gy'ogenda era ky'okungula. Bibiri kale, we believe that. Era keb'eddiini ndala bagamba nti kolerera nnyo jana Mukama kato oba Mungu akugaziye kabuli yo yemu ku bintu bye tuwulira. Therefore, baganda bange, mukolere kabuli olwaleero n'omukyala Mukama Katonda amunnyuludde, Allah mukowodde, era tujja kugamba nti inna lillahi wa inna ilayhi rajihun. Yagabeera yajjawo, naye ebigambo ebinaakwogerwako ng'ovuddewo bikulu nnyo. Therefore, famire, tujina kuwalirako okuveerwako omuntu wammwe, omwagalwa wammwe bw'atyo, n'abaana Mukama yeyongera obbagumya. Ebikolwa oba emirimu maama wammwe gy'abadde akola ku dduniya kuno gibeere nga gimuwondera yonna gy'anaaba ali. Era Mukama Katonda awo aba ayimirira okumujyajinga. Oba kabbuli yeefunda oba kabbuli yeenaagazibwa, kinava ku bikolwa by'abadde akola ku dduniya kuno. Otherwise, ng'amawulire kitalo nnyo abankuumire. Tutambudde ne Sheikh Ashraf omulombi wa dduwa, munoonyeeko ku namba ye weri awo wammanga akulombere ku dduwa embeera efuuke malidaadi. Mbaagala nnyo, tuddingane mu vidiyo eddako, mubeere bulungi, mweraba.